It is the final channel, be in the know. Waluwa maulire, gata andiseru na kuruwa jyo. Ngachiga ambibu anti, enyumba ya Bobi Wine. Etuwa alivuwa. Enyumba ya Bobi Wine, etuwa alivuwa. Nituwa la kade, no nyeleze darachia chitufu, echigenda maso. Diversion over. Bobi Wine, okufaro ya fuganya, kuba president, ebintu tebina muterere na muwadde wadde wadde. Mujukira, ebya beach jebya atandikira, aonaba bubi nyo, ne Buganda Land Board. Tuba tuchari yao, kama uchawe njini, wali echitebe cha People Power, oba NUP. Ne bagamba wali uo, ayagale takeri, oba njini rio, aosema kokiro weri, ebyo tetumanje bya gwera. Kakati no, wali uo mchara, amanyikidwa nga Nakamate. Nakamate alinye wansi ne waguru. Nakamate ayagala abantu bonna abali emagere ku kyalo magere agamba kyali kya jjajjaawe. Ettaka lyali lya jjajjaawe era agamba abo bonna abalinako land titles bazifuna mu bukyamu. Kuno kubeerako ennyumba ya Nubianiri, kubeerako ennyumba ya Mickey Wine, kubeerako n'ennyumba ya Bobi Wine. Ku kyalo magere okwo. Bobi Wine ayina okuba yasingako ettaka eddene emagere awo. Naye omusango guno we gwaloopeddwa mu kkooti era nga bulijjo engomende ne weeba entono tezivuga omutwe ne guluma ennyumba ya Bobi Wine erugenda. Omukyalo ono yagamba kasoke mbanyonyole tayagala poloti ya Bobi Wine yokka nedda oba kyapa kya Bobi Wine kyokka. Ayagala buli musenze alina ekyapa ku ttaka ly'emagere bali ova abatuuze 12,000 basengule bave emagere ebyapa nkaaga nga mubina ebyapa enkaaga ekya Bobi Wine mwekiri eka lukaaga anamunya zonna agamba ttaka lye Nakamate. Nakamate no ettaka lino lyalikola nti yagula gule nedda mbu yalisikira awo abantu ne bavaayo. Motoka za Bobi Wine za katwalibwa kamocha bali bagambe walisema ko kirombwe takasiri lye Bobi Wine ruachi ye ruachi Bobi Wine emotoka ye yara eje kemere mirundi ebiri nga waliwe motoka ezili ne namba lesinga zitambula kwegamba abantu wona bachitunulide bagamba guno omusango gulabika guli politically motivated okugamba Nakamatono abaddewo emyaka jonna Bobi Wine jabadde ku ttaka eryo n'abatuuza abalala okutuusa okufulumya ebyapa nkaaga mu bina. Nakamate abantu saagala bakutegeere bubi naye jjajjaawo yali ani era yali mwami wa kyalo yali ki simanyi naye nga story eyo bwetyo bweri. Abamu bagamba eyerabika diversion. Emotoka iyo yatwalibwa. Tenaba kununulibwa. Baagala sente obukadde obusoba mu 3 ng'omusolo. Emotoka tenadda. Emotoka eziri mu Arua ezozo simanyi oba ziri ddanga zikyali motoka. Kuba zirayika zimazeeyo kati emyaka egisoba mu emeka. Emyaka 3 giweze. Tubiwa na wade mparlamenti emyaka 3. Zirayika zimazeeyo emyaka nga 2. Emyaka nga 2 nga ziri ku polisi awo zikwamye tezitambula tewali wadde azikuba ekisumuluzo. Abamu ne bagamba nti eno diversion eze okudistractinga Bobi Wine oba n'abawagizi ba NUP okusobola okuleisaawo bulungi amalayiro aga President Museveni nga tewali buzibu. Woba weegendereza mu Uganda ennaku zino woba obaddeko mu kibuga Kampala polisi mpitirivu nnyo ekulaga ndi no erina kyerinda yetegese bulungi. Deployment eri heavy. Jevuddekaawo abantu babadde bakomplaininga ku nnyonyi ezisuse okubuuka mu kibuga. Ennyonyi zirawuna buli wamu zigamba ani ali mu gete eyo ani asomba ebipiira ani akola ki. Ennyonyi ebeera mu bbanga n'ekuba tooki wansi bweti. Kitegeeza omulundi guno nga President Museveni alayira ndowooza asigadde ennaku mmeka. Leero mmeka leero 3 oba 4. Nero zilaika nya. Iwasi gade. President Museveni alayira nga 14. 14 president zalayira. 11. 12. Alayira nga 12. Iwasi gade ye naku.
enaku kumi. Enaku kumi, obe naku mwenda. Abenga President Museveni alayira. Waliwo abagamba, ndiye nerabika diversion ni justi kubuza abuza abantu kuchusa topic President Museveni alayire. Tia nyizo gamba, teri yo, ayinza gamba ati President Museveni alayire. Mungeri yo na President Museveni alino kulayira. Oba mwagala, oba temwagala. Oba tuagala, oba tetuagala. Na ye, kasite electoral commission ya langiri nanti omu wanguzi ya President Museveni. Ebyo na bistore ebitambula ebikwasa abantu waliwo abagalo lemesa okulayira bichi nze ndowoza mu bantu sikiraba yo ndi munna mawulire embera ku ground mu bantu sikiraba yo bagamba tugenda lebesa okulayira simanyi ndowoza security yeri nabo ebisoma naye nze abantu ndaba politics kati baamuvaako politics baamuvaako ne badda ku bwavu bagamba bwavu bwaffe butulumaawo abalala abaana baddeyo okusoma abalala President Museveni alayire ate bivulu endongo ekube bana Uganda bali nesubi nti senga President Museveni amala okulayira bwati Uganda ejja kufuuka nga Tanzania bagambe buli omwakole kyayagala waddenga ate embeera etubadde tulowooza santi nno egenda ekyuka nga tulowooza nti embeera egenda etereera bweti ate senyiga omukambwe nasitula enkundi buto e India. Chokate jukira, India yebadde genda okutuwa ku vaccine oba yekyatuwa ku jabs ezo eza ssennyiga omukambwe. Kitegeeza ki okututa kiyinza okubeera nga kiri walako ng'ate tuyinza kubanga tuyinza kudda mu lockdown endala. Okusinziira w'ensoma ebintu ne statement eziva mu bakulembeze olabanga another lockdown might be in the pipeline. Eza kukulayira kwennyini oba okulayira nga kuwedde awo olyokowulire Uganda bwenyuma abaaliko mu lockdown mujjukira akawunga obuugi sukaali nga abalina busitiika balinga abalina ennyonyi ng'obeera ne TX yo n'ogitunuulira awo obeera ne TX n'opakiga Range Rover omwana n'asooka akuyisaako vitizi nga eriko sitiika n'ogamba ayi mukama bano be basasula omusolo. Boda boda, nezida kusitule migugu, nezifuka pick up. Egali ingachia bei nyo, era maduka bazisera. So tusabe busabi, senji gomoka ambuono, aleme kweyo ongira. President Museveni alayire, buwa malo kula ira. Ensede yomu nomo tukole, kuba obwavu butulumye. Fena obwavu butulumye. Kumulibu jokolera, bakusaze 70, bagambye basaze 30, bakuwa 70%. Transport yeye yongedde kwigamba ebintu tewali business ulango bwandize na obukuwo bulango bwebumu ku sente entono kitegeeza ki senyego omukambwe economy ajikubye wonna. Anyway kyekyo ekyabadde ku nyumba ya Bobi Wine oba ye story yetambula tukyaginoonya tujja kunoonya omukyalo no nakamati atubulire jejjawo yafuna atya ettake ddene weritio. Era lwaki Bobi Wine wabeera watabeera ku ttaka erinywevu nga we yali mu music buli kye yali akola kyalinga kirungi nga ne poliisi agikolera zi campaign nga ne minister of health ayimba ennyimba za malaria kiki ekyabaawo nsobi ki Bobi gye yakola. It is the final channel. Be in the know. We out. Ichimoli, baby, dinji chiyo. Ichimoli, dinji chiyo. Ichimoli, baby, dinji chiyo. Hey, ichimoli, dinji chiyo. Ichimoli, baby, dinji chiyo. Ichimoli. Molly's and no nectar. Go for sour, baby, that doctor. Massa, we're back.
I said do the dance. Girl, I know you like my style. I'm good and I keep getting better, girl. I'll be burn like a fire. Serious business, going to retire. Balance and see back ya. Girl, be chica di bachanga, muda so rapa, baba, vaya, yom di tewo. Si fuwa pali, se fuwa, ta get it back. Oli chi moli, se no na nikta. Gong was a wop, gem di ta dokta. Masa wop, tak gong akta. Gem fi so, et tu to li informe ta. Oli chi moli, dinju chi yo. Oli chi moli, baby dinju chi yo. Oli chi moli, dinju chi yo. Oli chi moli, baby dinju chi yo. I said, do the dance.